Jamira Namwanje yawangudde ekyobwa kansala bwa Kazangola mu division y'e Kawempe ne wankubadde ali mu nkomyo oluvannyuma lw'okukwatibwa n'ekirindi ky'abawagizi ba Nupu e Kalangala mu December w'omwaka oguwedde. Era essanyu lye tuyina kugamba twamala ebyennaku ne tubivaako ate kati ne tubeera nga twakola ki twawulira essanyu kubanga si kintu kyangu. Kwatu waka kubirana waguru nyonyo dala. Aya tudile yafuna bitano. Ngofe tufunye nkumi bili mbitano. Abamu kubalonzi baga ambate kwa abade kumuku watula chisoro okusibwa. Na yeba badeba mmanyo obukozi. Tuwa mulonda. Walue nsonga anti. Mwana wa nzalwa ya wano. Mwana amanye bizibu. Muntu wa wansi. Tusubira jatu belirao. Wadali mbuzibu obo. Tumanye sayo na bujakolachi. Bujaku gwajaku dakolechi. Atuchikiri nga bwetu wagala. Ne Buwama, Abdul Rashid Nkinga, yesimbawo n'abalala mwenda ku bwa meeya bwa Tawuni Council y'e Buwama, kyokka we twogerera akyali mu Buwambe. Kigambibwa nti nga 6 January 2021, Nkinga yali ne munywanyi we Ronald Mugerwa, nga bafuna kyakuzza eri omumwa mu kafo akamanyiddwa nga Equator Gardens e Buwama, ab'ebyokwerinda abali mu mmotoka ya drone ne babawamba, era tebaddanga mu kubikako kya mulubaale ne gye buli eno. Nga bakannongosaamu omwana. Waiten uriyalya nnona yo mudwaliro waiten nakubiri ne bangamba bamuwambye ebyavudde mu kulonda meya we Buwama byalaze nga Nkinga bwe yameze banne n'obululu 2278 nge yawaze wazeeko mu kyokubiri yafunye obululu 10 nawulire sanyu kuba kyanzizaamu amaanyi nga mmanyi kaiseemu banamuta. Twayagadde okumanya ekyalonzezza abatuuze omuntu gwe batamanyi gy'ali ne batulaga nti baabadde ne konda ku mutima. Bamulonze nga bagamba bawamusibe olw'ebizibu ebyamutuwa oba alijja mufu oba alikola atya ne bo bamuwadde. Kubako twakamuwadde lwa busungu. Twakamuwadde akalye kubanga bawamba abantu. Kyokka ab'e Buwama beetegefu okumulinda wonna w'anaddira atuule mu ntebe. Era nze omukansala w'omuluka guno era bagenda okukiika ku lukiiko lwa meeya olwo. Twogeddeko n'abakakiiko k'ebyokulonda okumanya we gunaabeera singa abantu bano abawangudde ebifo bino banaakandaalirira ng'entebe zaabwe enkalu olw'okubanga bali mu Buwambe oba nga bali mu makomera. Wabula tekaagadde kuteebereza. Kati mu kiseera kino ku nsonga eyogerwako omuntu wa abuzze oba gw'omutaala mu komite yabo ensonga etegezebwa poliisi si electoral commission. Mu kitundu kino waliwo amaka amalala agawerako nga bakyalaajana olw'abantu baabwe abagambibwa okuwambibwa mu kiro ky'olunaku lwe lumu Nkinga lw'agambibwa okuwambibwa. Regina Namukasa musanze ne mukamwana n'abazzukulu ng'akaabira mutabani we Fred Kijambu agambibwa okunonebwa ewakaawe ekironga 6 omwezi oguwedde. Baadde bakunongoza bwaka guno emulago yabadde atwala emulago. Siri sobala kulima, sina kye sobala kola, tula obutuzi, sina kye chendia, sina kye mpabazukuru. Na kulwairu waku satu, chilo saa msambu, abasirikare nebajia nga bakona gate, nebajikona nga bagamba Uganda police muguleo, Uganda police muguleo. Waliwo ne batabani b'abalala babiri balowooza nti badduka kiwalazima olw'ensi ya muganda waabwe nga ne kaakano tamanyi gye bali. Abalala abagambibwa okuwambibwa ekiro ky'ekimu nga bajjibwa mu maka gaabwe kuliko Victor Makenyo w'ejjalamba ng'abadde aliko ebbaala gy'addukanya, Emmanuel Bazira ng'atunda speyi e Buwama ne Beka Kawooya omuvuzi wa loole ezeetikka ebyamaguzi era nga bonna ba mu kibuga e Buwama. Obuvunaanyizibwa obusinga abagambibwa okuwambibwa bwe baalina kaakano bwaddira bazadde baabwe ng'ate tebakyeyinza. Njagala bba wange mmwetaaga, sirina kye mpa baana, abaana banatera kufa, abaana balwadde. Nze nga maama w'eggwanga tekigenda basanyusa nga mundaba ndi ku street neeyambudde n'abaana kuba kyensigazza okukola. Embeera mbi, ndi Nakawere, nyinayo abaana abalala 7 ewaka. Tuli mu nnaku, baatulekera abazzukulu, tetulina kye tubawa. Abatuuze bagamba bino byayongereza kulukulu mu kusalawo mu kulonda. Kyokka bakubye n'amabeere mu kyoto nga bawanjagira ab'obuyinza babawa abantu baabwe. At least we abalina bye baakola emisango eminene tusaba bannaye batuyambe babatwale mu kkooti. Pulezidenti bw'onoolayira gw'ogamba nti abakristu bakusabire. Bakusabire ng'abaana baffe tetubalaba. Toyina mutima gutulubirirwa. Patrick Senyondo, NTV Kusawe Mungu.